Nameere yawasiza oba bamuwasiza? Huyo Promoter wa Nameere. Nameere wamutegedde? Muwala wa minister ni Sempi. I know Tata Wera, I know Luganda Kono yali awasiza Rabadaba. Yani nalongo ya amina ko Luganda. Wagondi Nameere. Namulaba gwe bamukoledde engagement bamuje ku lujja yagambye bali mu myaka gye gimu akubamba ekibiri kye kyakula nyera ina myaka 33 kiringa kyalaga piper kiringa raga piper omulaba olubuto yizo kuloza mukulu naye jasetaga mukaddi wa Mukati agamba ine myaka 33 yawasiza bamu ani Nameere yawasiza bamu proposing idde era emikolo gye giddako agamba omuvubuka bali almost mu AGM ng'ogyeko oli eyamubuzaabuza n'amufunisa olubuto nga alina emyaka 24 kati alina emyaka 33 Nameere wa myaka 33 ye bw'agamba bwa 33 golaba ki nsinze kitaawe era omuvubuka akola mu ministry ya works akola mu department ya Uganda Railway be bali mu kujjayo ebyuma ebyo nga we babizaayo kitegeera ya proposing era Nameere bamuwa gundi presidential advisor Masaka jali kuba TV yakona mbo bamutega akakodyo jangu waliwo ebiganye eno nadduka ekikumi agenda okutanga ngo omusajja afukamidde ku mavivi bali betwala ne Farida byali agamba Farida abuzabuzibwa ye yalaloza Nameere yali amuweteramu kumbe bawe bine bivayo oluvanyuma mbu bawe nga yali abikola kuba munemogira bawa Farida yenyini mubijjukire ebintu byafuluma Farida connecting ate ne Nameere owe Dubai tata bawa agamba ye talina kakwate na musajja oyo omusajja gwe yena kakwate yoyo yagana okusasula Uber ne basibamu Nameere yamuzaalamu omwana nabaleta resitiza Uber nga Nameere tasasula Uber avuga ya tambulya yabwere ne bamusiba ne bivaayo ebyemmotoka gwe wabirimu eya bondi je yajeyo nate eyo yogwe oba emmotoka je bamusibira ya bondi gwe wali okolagana n'omuyindi emusiba Nameere bam proposing de nagambo yasose Farida era agamba ye ebintu byengoje ko bulambu bwe mabega wali bugotanye kati ebintu bitambulaga we yabibala Farida yava mu kifaananyi yamusose ate ye mukulu nnyo ku ye nnyo Farida ne Nameere ali mukulu according to Nameere ga Farida mukulu nnyo yamusoka ne mu industry atamuleseemu yamusoka okuvaamu president n'amuwa obukulu okukulira abe Masaka era ye talina buzibu naye ekyobukulu ekyo kye yasinze okwesibako si mukulu mulekera omusibako emyaka gy'atalina ayina emyaka 33 naddala gwe naye era Nameere watajirira wabadde alinda kumulisa kwengera kunyenyanga ovakkedo obudde obadde omuyiseeko yafunye omukisa badde alina okukwata awo Nameere na so tomutega kyongezako kulaga Nameere tomutega omuntu nga talina mubiri guteredde nga gwazali bwogenda mu myaka egyo tosuubira ku proposinga mangu okiwulira nkubulira mazima kakati Nameere enkayana ze babaddemu ez'abasajja ezaki bw'aba yafunye kati waagwa wanywera akwata anyweze kubanga wasimatukawo takyafuna mukisa mulala kati kankubulira amazima omukisa gumuweddeko ati kati omuntu ng'omaze okulingizaawo ku footaawo omukyala bw'oba nkugambye toteredde nnyo ng'oteredde omubiri nkugereza ku zzale okiwulira oba tokyayina asobola ku proposinga mulala kati gwe kichola kakati Nameere awo wakutte yakeerewa teyeewaana okiwulira sagala yeewaane mbwayanguye Nameere yakeerewa era uliriza Nameere keerewakwe tekumwewanya mbwayanguye Nameere takeerewangako yakeerewa kati teyeewaana mbwayanguye nnyo okiwulira kakati takudalira balala balemeddwa kuba naye twadde tumbalira mbalemeddwa bandi bakudalidde Farida ogamba Farida naye twali tumbalira mbalemeddwa connecting ata ne yali bawa Farida
bakonekitingira wa hanze namanya sikando zitandise naye oba yamusalizanga naye gwe wenyini gwe wagulimu ogwo oba gwe wasenda bafalido gwa Nameere Nameere ne zali asinga obukulu ani zali mukulu zali mazima wangu asigambi ngambe zali mukulu ne naye ayina yo omubiri oguteredde gwe yafunye alinga Shakibu Nameere gwe yafunye alinga Shakibu enfaanana Shakibu nga tasangika ye muntu atasangika afaanana bw'atyo omuntu afaanana nga Shakibu abavubuka abafaanana nga Shakibu nga banyirira nga Shakibu nga bateredde simanyi naye kakati bagambye nti nno akola muleyirwe kakati bagambye ono yangambye nti akola muleyirwe mu Uganda lweyirwe bw'aba akola mu Uganda lweyirwe nono gwe yafunye muwabuzi wa pulezidenti kitegeerekeka awo n'embaga eyanguwa okukolebwa. Okay, kangereke owaye Nameere omumanyi naye alina emyaka emeka nze ndowooza 35 kwana kakati muzeeyo ebiseera bitenga engeri gyatabeera ena aba amanyi ekituufu muzeeyo abimanyi omuntu w'emyaka 3 aba takereye ali mu 35 omuntu w'emyaka 3 okuggyako nga tomanyi naye bw'otunuulira omwana ogenda ku yunivasite okusoma bw'aba asomye emyaka 25 kakati bw'aba nti abantu abasinga bambi bw'aba ng'ali mu 33 aba takoze eki aba takereye ate obufumbo oba okwanjula kiri eri gwe ogenda kikolera wa oba kitegedde kakati ebintu ebisinga tubyogere nga tuwa abantu ekituufu era nsanyukira nnyo ebiseera bimudde ebikomo bwaga nti ensonga sigikola ki sigitegeera omuntu owa 3 bwe bufumbo obutuufu kati yono gwe twogerako okitegedde yes oyo si mukulu nnyo kiryawo naye bw'aba okusinziira ku myaka gyo nze okusira bwendabye omanyi sijja kulowooza anti bwakati tuwa abantu ekituufu gwe kati kankubuulire nze kyenjagala okukugamba ti omuntu okufumbirwa era omuntu okufumbirwa omuntu omutuufu obufumbo obutuufu alina kuba mu myaka 35 awo ne bw'owasa omuntu nga wa myaka 15 18 20 okugyawo nga simuteeketeeka abo baba mwana akyasoma akyali ku yunivasite bw'ava ku yunivasite n'afunayo akalimu kaawo mu banka mu myaka 27 35 atandika okulowooza ku bufumbo naddala omulembe guno okitegedde so embeera yokuba nti afumbiddwa oba bamuwasiza oba nga yayanjudde ekyo kiryoke gyali ate waliwo n'ekintu kyenjagala tugenderere simanyi oba tulikireeta topic oli omusajja wabanga omukazi yamusinza sente olwo omusajja yaba afumbiddwa kubanga eyo ndowooza topic tunagikolako kati mwagala kuŋŋanfuna omukazi ng'alina biliyoni 8 nze nina emitwalo 75 ekyokuwasa kivaawo owaye Duncan wamakikyolaba Nameere yewasiza omanyi nze nina ekintu kimu njagala nnyo okwogera ekituufu kibe kituufu gino emyaka ogiraba Faluuku ng'ogigyeko make-up kati sooka oggyeko emyaka ena egya make-up wano okitegeera ojja manya emyaka emituufu obadde ki nze owaye bw'oba oyagala kuyitayo nga bw'ayite waagundi nakyo nga tukimanyi okusinza ku myaka kati omanyi no omuntu yena bajja kusekera tunuulira ekya make-up Faluuku muzeeyi togira kwata olabe oyawule make-up ne nakyo kati Faluuku nze saagala muntu alimbe bantu nti Nameere yeewandde ku Farida nti yeewandde ku Farida mbu yamulese ku lujja ate bamuwasizza saawa yonna omusajja yeekuba anti ono omukazi omulaba yomu abadde muzinsasage ezimu n'ezimu kajja kwesanga yali wa Farida avudde yagamba nti owaye ebintu byange mbadde naye nteekateeka kitegeeza oli aba yeekuba Nameere teyeewaana lwa nsonga nti kino kyatuuseko si kyamanyi ku myaka gye Faluuku ono omukyala nga gwe yamukolerako ekibulooka
kuba dasagama mukolako ekibulo kibuloga nga muwani oba wali omuwa Farida nakazebwa okitegera kati mukyakya enkola kiribo kiti ono omukyala emyaka gyagenzeemu era abagisuka abadde tajafuna omuntu akola ki amutwala era abadde ajja kubeera katulepuke kavugiddewa nsanga wano oba nkusanzeewo nti ate nkulinze abadde agatuuka mu myaka egigamba omanye emyaka gy'omukazi nga yalinda omusajja ndikupa kalasiti naye nga totuuka tababuuka waawo tabakufunira wano waali abadde agatuuka ku myaka egy'omukazi egigamba nakuyindidde kupa kalasiti tonatuuka ng'omusajja si yalinda kyeki waki omwana wa minisita wetafumbirwanga nandi wulira ono yakireese nze nakyogeddeko mugambe abasuuka egyo myaka abaye tajja teyeewaana era yeebaze Katonda amukwatiddeko yeebaze Katonda amukwatiddeko okuba nga mu myaka egyo afunye omuntu akola ki tumwagalize mirembe eyagale naye lwakubanza kye nafunyemu obuzibu bagamba omwana gwe eyamututte muto ne waba muto nze oyo yennyini nze engeri gye mulabyemu oyo yennyini nange Nameere Lwasa era amulina tamulagajjalira nnyo wamulagajjalira muwe Nameere namba yange temwogerera bingi oyo Lwasa nze oyo amulina anze nyina ssente ndi mwana wa serebu kati nze okyaŋŋamba mpasa omuntu olwagundi lwa ssente nyina ssente mwana wa minisita ndi mwana wa serebu Nameere we bakulagajjalira Devicom akwe namba yange Devicom ye manager wange mu nsonga ezo ndowooza tugende ensonga za Nameere naye nze Nameere nkwagaliza mikisa myerere wadde agamba yasoose Farida which is okay Farida erako ebyo yabivaamu ebyo Farida kweyingiza mu bintu ebyo Farida ebintu by'abasajja simanya nsoose aganya akoze atya nze ndowooza binene okusingako awo oluusi bitutagalako kakati nze omukisa gw'abakazi abenzi kati nze abakazi ab'embaligamba ayinamu omukisa kati ne Farida ayinza okuba nga naye just omukisa gwe gulinga gwange naye nze kyensaba kiri kimu nze ndaba Nameere akyali muwala muto nnyo awo waali nze Lwasa simuyinaako ttabu omuntu bwafuna omukyala ng'ayina abaana oba bbaawe tekitegeeza nti oli house boy naye nalabye nze Shakibu ng'abuuzagana ne Diamond yes era ne banyumyamu akabonero akalungi nti mu nsi y'abategeevu tekitegeeza nti oba yagadde ku mukazi omusajja addamu omwagalako abeera mulabewo ontegedde kyenkugamba ekyenjawulo mu kino ne Shakibu yakifunyemu kubanga ghetto man from Gayaza Kawempe okuba ku tayimu eno nga babuuzaganya ne Diamond ndowooza olaba eddala lyabatuuseeko okusinziira ku Diamond level kwali otegera kyenkugamba olaba eddala lyabakoze eki atuuseeko kati olwaleero ngenda kukubuulira bwana Faruku Shakibu akoze ku Zali ebintu omusajja byonna byakola abulayo kimu mwana muzali atali Katonda nti yasalawo ekyokubiri ne Zali olumu emyaka oluyinza okuba gigenderedde ngoba n'okuzaala takyakola ki takyazaala oba takyasobola ontegera kyenkugamba naye ng'omwami ow'obuvunaanyizibwa akoze ebintu byonna ebiraga nti Shakibu avunaanyizibwa kwani ku Zali n'abaana abalabirira era obuvunaanyizibwa obwo Diamond bwe yamulabye mu kyova olaba abaana Diamond bwe yabadde abajjayo okugenda okulaba ku baana banne yatuta obuvunaanyizibwa okugenda wa musajja munne ewa Shakibu babadde ku mumolo anti yaba mutwalidde anti kyekyo wa musajja munne yes pakati wa musajja munne okumunyonyola nti abaana munne kamba koleki kamba twaleko okiwulira era njaba kola ki njaba komyawo naye kakati we tukyali mu nsi mu nsi mawa gye batambulira era ndooza ne mukyala wa kiraba nti mawa atwala omwana wa mukyala we gwe yamusanga naye nga mulabe ekyo kikyamu oli yamiitinze musajja munne kyembadde mbuuza sebo nambemu omujegazi ndaano nga tanabuziramu kibuuzo taata we gyali amuzaala
Kichoyisaawo. Ambuuza oli. Gyali. Taata wange yafa. Kitalo okuba nti taata we yafa, awo sijja kunenya. Sakozi mu byafaayo by'abasajja Abaganda bonna gye bava gye benkana. Oba mu byafaayo. Omusajja nga obadde oyagala wayakwata musajja wa mukyala wa munno. Nojja n'omwagala. N'omukwata n'omutwala. Buli lw'ogamba nti oyagala musinkana omubuuzeeko okola kibuba bujoozi. Oba okuba nga gonyini teweesobola ono olina byokola ki? Byomujjako. Naye omusajja yenna asookwata mukazi wa munno n'omumujjako n'omwanjula. Era nze nkuiriza abasajja mwenna abalinga baswakibu abalinga bannambeemu nange nnyinza oba nga nina gwe nafuna nga teyali wange. Tosobola kubeera awo n'ogamba nti kati nze natwala woono era mulina kubanga mukolagana akusabira ssaala mujja kufuna obutwa bwa bwereere. Mwe mulowooze ndi bye mukola bye bikyamu. Ekirala tetugambye nti swakibu okulabirira abaana kikyamu. Ne ekibaddewo embeera gy'abalabira muzira kigambye ekyabusigaalo. Ti ebiseera ebisinga abasajja abo ababa ne ssente oba ababa bize babusigaalo be babeera n'abaana era lava esinga ebeera nnyo ku babusigaalo. Oba kitegedde? Linda nkubuulire abusigaalo musajja yenna kati olaba kankugeze nga pulezidenti. Tagoma amala ebbanga nga n'abaana b'essi abanaaziza nga abusigaalo yalina ebbala nga talina budde bubuukabuuka nabo. Abusigaalo era twakyogera nako nnyo ne gandi empisa z'abaana olumu zifudde olw'abaana baleeka mu ssomero ne babusigaalo ebiseera ebisinga be babeera naki n'abaana. Era omukwana abusigaalo gwabeera n'omwana ebiseera ebisinga abazadde tebagulina. Zikyembadde nkugamba nti abaana nabalabe nga bakaaba nga omuntu ali mu kiti ekibalabirira ne kibayooyoota abalekawo. Babadde bakaabirani Diamond Shakibu. Abaana babadde bakaabira Shakibu abalabirira. Okitegedde? So tetugambye nti akola by'okubalabirira naye abantu bonna abasinga bw'awangala n'omwana nga awusigaalo yalabira omwana yamuwamba talina nolekawo maama wali. Pozo nanzo banga Shakibu omulimu gwakoze era namunenyezaamu ono omusajja oyo omuyimbi Diamond. Kubanga abaana abo singa abadde takola ekyo nambe mukyagaye nti abasomba n'abatwala bandise ekisala ne bamwekola ki ne bamwerabira. Bandise ne bamwerabirira ddala. Kubanga abaana enkaaba gye bakaabye ngono abadde abanaaza n'abasiiga ebizigo n'abakola ki n'abasala enviiri n'abasiimuula eminyira n'abazanyisaamu n'abaleetera kaddole n'abagamba omwana nayagala kacwitigamu ne bamuwa ssente n'agenda akanona. Nze awe nalabye awo abadde obuzibu. We nalabye wadde obuzibu engatto y'ono omwana eyulise babuulira zali olwo. Omwana ono gundi omanyi luli wagenda kati omwana ono nze ogwo omukwano gwe nakoze eki gwe nalabye era nengwagala. Oba ekitegedde? Kubanga egyo emirimu egitukirize bagikola abakyala naddala abakozi oba omwami ng'oli mukozi. Olinga ngamba nti Zali talina budde bw'abaana. Zali abalekera Shakibu kugambye sinabwamba Zali yekka. Kugambye omukyala yenna nga mukozi n'omwami nga mukozi aba bize. Obudde obeera n'abaana abasinga buba n'abusigaalo. Abantu bava mu ofisi naddayo ssaawa 12. Abusigaalo nga yanaazizza omwana. Abusigaalo nga yamanyi akazigo kaweddewo. Era yamanya nti omwana nno oyo Dankani ebinyeebwa bimuyisa bubi. Gwe mukwano ogwo gwe nalabye era ne neebaza nnyo Shakibu weebale nnyo weebale ddala okubanga abaana abo balabirira bulungi. Nalabye abaana nga bakaaba nenzijukiramu nenzijukira mama wange omuto abeerawo Nabbingo abeera bize nnyo asobola eyo nomusango naye omanyi nti abaana ne waba bava waka bantu bakaaba naye omukozi lwasiibudde ogendako mu kyalo bayinza nozira emmere. Okitegeera? Kati kyandaze nti waliwo ebiseera ebisinga abazadde obudde bwe tulina okuwa abaana. Okitegeera? Nti omukozi oli era maama mwagala nnyo nti maama ne bw'atambula abaana tebakaaba
naye omukozi ne bavaawo byagende ku dduuka abaana bakaaba kalina kirabyeko ku Swakibu era ne neebaza nnyo zaali wantu ya mino za Yesu Swakibu amanyi engeri gye bakwata abaana ate okwama alina okukyusa dayipa nanti kye ŋŋamba omanyi nanti kalima wayinza okuba takimanyi naye Swakibu ze namulabyemu obuvunaanyizibwa obw'omuntu asobola okubeera ddala ewaka okitegeera omukumaakuma w'abaana abazanyisa nagenda mu lujja n'asaza Sonko ne babuuka Sonko okitegeera ne bazannya ne Kakebe nakirabyeko naye nga omanyi waliwo ebintu byetwerabira olunaku Kenzo lyasinkana Amuza nambemu yagamba nti omuntu asinkana atya tekirema akiraba atya mpulira nze akanda nkajjukira bulungi era njaga nsaba addeyo emabega akalabe yagamba Kenzo yasanga Amuza ku mukolo gwino gwalina mukolo n'agamba tekisoboka kati simanyi yayogera ebigambo biyitirivu naye ku Zali kudaama ne Swakibu kyogamba Rema kyakola kye kimu ne Zali kyakola nanti ono yakopyoli naye lwakuba nti bano ababe bano beesanga ku mukolo ono bali mupangisiza nga muyimbi ate bano nga bebategesa eki omukolo naye ku olwo nambeemu yatulaga nnyo nti bali kye bakoze kibi nnyo era Kenzo n'okwekubya simanyi Kenzo yeyeetaaga oba yagamba Kenzo yeyeetaaga Amuza oba Amuza yeyeetaaga nnyo Kenzo okitegeera naye batituuse ku Swakibu kya bulijjo ekyo kyangu nnyo kirungi na nnyo abantu okusinkana owulira kati ebyo ebintu birina engeri gye bitubuzaabuzaamu oba nga nze ebimbuzaabuzaamu sokole katono nti bw'okyogera oddayo mu vidiyo eyo nomula ajja kigamba nti Faruku mu bulamu bwa bulijjo sisuubira nti waliwo omuntu ayinza okugamba nti nze ndi musajja nnyo nasanze musanju wange oli ntunyumye ntukuba emboozi ntunyumye ku biki kimu ekitambula omukazi musajja alina akimanyi nti omukazi buli walisitwa naganga ngenda omwana alabe ku taata we omwana addako ayinza okuba nga siwo gwa mwine waka naye gwe boga nti kyamaanyi ekyo okuba negundi yatukutte bakuwa oyinza bati ne bagamba nti era Damani yagambye nti mukazi wange we mwebaza yafuna babysitter omulungi abaana abasitwa bulungi tegambe nti musajja wange kati oyinza sitwa Damani nomugamba nti Mabeto mukazi Mambesa nomugamba nti jogenda osingayo ne bba wange kuki okiteka kyemugamba kati omanyi baba bakola ebintu bino balina engeri gye babiguredinga Zali singa mumutegeera nnyo oba mumulaba nnyo alina engeri gyatwala mu Swakibu ono ekyo no kintu kyakuna kati lwakuba nti bwetwogera muga ntumiinako efuto kyakuna nga bamuvoola kuba yamuyitako n'atali mu buufu odi akamu mukajjukira alina engeri gyamuwayinga simanyi Zali ono omwana bamukozesa ki ekituufu kye tutanakumanya kuba omuntu baba nga omuyisaayisaamu amaaso aye wano ojja ntugamba nti mumwagala waliwo ekikyamu omusajja yenna Faruku wano ng'ona ayagala omukazi akwagala otakusooka kwagala baana be ekiri ku likodi newoogenda omukazi yenna okwagala oteekeddwa kasita oyagala ennyo abaana bo oba omwana we omukazi oba omuyina mu ttaano bw'ati Swakibu simanyi waayinayo abaana abayina naye wabanga ayinayo abaana musajja mulungi okuba nga asobola okuba n'abaana omanyi sakoozi omwana okutuuka okukukaabira ekyo kyanjawulo nga si gw'omuzaala ekyo kyanjawulo oteekeddwa okuba nga era olina obudde bw'omuwa nga bungi kyakola akikola anize Deriki omulala tasobola kumukaabira wano kuki era kaze Deriki aba akaabirako jjaawe eri gyali oba jjajjaawe so Swakibu tulina omuwa enze gambye wano ng'onaayagala omukazi sakoozi oteekeddwa okuba nga oyagala omwana ekifaananyi era abasajja abasinga wawasa omukazi ng'alina omwana ateekeddwa kujja naye omukazi bulwagamba busonyi ngenze kulaba ku mwana nsonyi wa taata we tekiggwera awo aba tageze kulaba bulakazi kulaba ku mwana siwe kiggwera kale nze sakoozi kuba nze ndi muzadde nalabye nga alina ekyenjawulo ku baana ayagala nnyo abaana era nze nange nja kusaba Zali amuzaliyo omwana sikyogera nti kumuvoola naye sakoozi omwana okukaabira nga si ggwe taata we kiba kyanyi handi sakoozi ffe tuva ewaka mutabani wo nakutula wati ng'oggulawo geeti n'atagaana kudda Dubai
kubanga talina kyakumisingako oba ogenze oba togenze ng'okuddakuwo n'obutadde enjawulo zero. Niye ono omwana kuba abaana bategeera era balinyina nnyonyi Swakibu gy'atayina. Amasodo ga nti mutuufu ono gye tugenda ono gwe batujje wano. Era nze nja kusaadaama ndi bw'obanga abaana bano bw'obalabako bakomyewo. Shakibu yakoma olunaku lwakubiri mu Uganda ng'ava South Africa ate yayita wansi. Kati bintu byakyukamu kuba aba alina okukwata obudde ebiseera ebisinga. Abaana nga balina okugenda ku ssomero ku makya balongoosa. Kati aba alina ayita waggulu. Atuke nga takooye. Mwali yajja lwakubiri. Zari yazze eggulo. Abaana babatwala ku weekend kitegeeza ali takyalinayo mulimu gwakola ng'alina kukomawo omukyala alabe kuba omukyalo. Bwe kyali ku lwokubiri yaliwo mutaka wane Uganda. Ani mama yagenda mu trace. Nkugambye olunaku lwagera okutuuka olwokubiri nga mutaka e Kampala. Wano nkutidde. Shakibu abeera wano ebiseera ebisinga obungi nga zera South Africa. Okiwulira? Naye nga bakommunicatinga kubanga Shakibu naye ayina ebintu byakola wano ate naye ayina byakolayo. Waliwo nawagenda eri Zali ngali wano. Anti kati ekisinza okubuzaabuza bano. Ekisinza okubuzaabuza bamwami Dayas. Balowooza nti Shakibu atandise okubeera South Africa ng'abeera na Zali. Ontegedde kye nkugamba. Kitegeeza Shakibu yali yakolera dde South nga tannaba nakwana ani. Ontegedde kye nkugamba nga tannaba nakwana ani na Zali yali yakolera dde South. Era ayinayo ebintu bye byakolayo nawana ayina byakolayo. Kakati Shakibu bw'avaayo najja nawana ayina byakolawo ayinawo projects ayinawo ebintu byakola. Kakati Shakibu okulabirira abaana ba Diamond kikakata ku musajja obuvunaanyizibwa ng'okwanya omukazi ayina abaana va ku bano bamawa. Ekiwulira omusajja w'obuvunaanyizibwa ng'okwanya omukazi ayina abaana toba babysitter oba taata. Omusajja w'obuvunaanyizibwa ng'okwanya omukazi ayina abaana toba babysitter oba taata. Kakati ye mawe ekimugaana okulabirira abakazi be. Era si house galo ng'oli bwagamba oba oluzungu erumubuzaabuza. House galo yadala mwalo ow'ewaka. Oli ayagambye yalabe nga bakabira house galo. Kakati aba taata. Otegedde kye nkugamba? Kakati taata ow'obuvunaanyizibwa ye yalabise kubanga yazze ne mukyala we okuhandingwa over abaana eri Diamond. Era kye yakoze bazze bombi ne Zali. Okiwulira? We yamaliriza kubanga embaga yabadde ewedde ne be badde balina okukwata ku gundi zaabwe yabadde wedde ku projekiti yaabwe. N'avaayo n'ajja e Kampala. Okiwulira? Kubanga kati waliwo kati kamala okubulya n'ekisembayo. Mu Netflix mu gundi eyo mulimu wojja okulaba abanaagiraba bajja kunjole banaagiraba. Ojja kulaba paati ezimu ku Zali tenata tebanagita ku Zali ku gundi ku Diamond ng'ali ne Shakibu era nga boogera. Kyangezaako kulaga nti olwaleero nze achievement gye ndabawo njiraba mu Shakibu. Nze nafunye obudde ekirungi nenjogerako ne Swakibu ku simu yoyo yamukubidde nga wendi. Naye Swakibu era n'agamba yeebaza nnyo Emboozi Mukati nti twogera ensonga wadde olumu tumuyisaamu eggaali nekikola ki nekisukka. Naye emirimu gya Swakibu ono gyayogerawo gyakola ayinza ba tagimanyi. Nga ffe abamu lwakuba akozesa mukwano gwaffe gundi Shakibu nti nakumuwaanawaana naye nga naye omulimu ogwo gwe naligamba nti emmotoka eyo siye nga n'omulimu gwe yakola n'akuba ssente ezo n'azifuna n'agula emmotoka eyo nagutegeera. Wuliriza anti nkugamba nga n'omulimu kati gandi oyo n'emirimu sakozi Swakibu zaakola tagimanyi. Okitegedde? Okitegedde takola ki? Shakibu mugaga we munyonyo. Shakibu ababeera munyonyo omanye emirimu egisinga gye bakola. N'akira muwe munyonyo. So bwe tunajja wano kuwa kifaananyi. Wuliriza bwe tunajja wano kuwa kifaananyi kye tuwa ku Swakibu ekituufu
nga bwe tumuwaddeko ekifaananyi buli omu n'amugamba musajja alabirira bulungi abaana akoze kintu ng'ate nnambemu alinga kyawakanya nze kyenyinza olaba kyenkoze ndowooza ekiza okuba ekibi lyerinnya lyemuyise naye ng'ekyokulabirira abaana ekyo tumanyi nti ogwo omulimu ogusinga guba gwaki gwaba busigaalo tumugambe wano nti omusajja alabira bulungi abaana musajja mutuufu era Diamond alina okukola ki kati olinga ngamba nti waba agenze South Africa abeera ku kyeyo kakati ono aŋŋamba ono amwogerako tamumanyi namumanya na mirimu gyakola ki gyakola ne wasula tamanyiiwo naye Swakiba omutuufu emirimu gyakola weegiri era tugimanyi era abantu bagifunamu ssente era abantu bakola ki ate nyingi enzibu emirimu Swakiba gyakola tugimanyi era gifunibwamu ki ssente twebagamba tuffe tumala kunoonyereza ku muntu ne twogera okusinga ogamba nti gundi asula wano ennyumba ye eri wali naye nga mutuufu Faluku nina akantu ke mbadde nja dasoli alina akantu kayogedde abaana bagenze ne mama waabwe oge bagenze luddawa bagenze ne mama waabwe Swakiba ngaliwa webale nnyo kati omusajja ono njalemera nnyo kukya amuza ne Kenzo bali beesanga ku mukolo n'agamba nti kati oyo lema awo baki nayogera ebigambo byali bingi naye ono atuuse n'agamba nti omusajja yali atutte mukazi we ku shoppinga ne basanga Diamond ono yali uliriza ono ani mpuliriza sokoleke bagenda ne mukyala we okuhandinga over abaana eri Diamond yali atwalidde oli mukyala we bamutwalira abaana ayita mutwalidde mwana mpuliriza wamma balabisaga muntu akubuzeebuze bw'omala otuusa omukazi n'abaana ew'omusajja gwe ne bakutikka kwetokota nodde e Kampala kyekiddaku bo ne bagenda na soko oleke mpuliriza kyabadde kitya oli das omanyi das yagobera nnyo ensonga naye mani nakimu mwebuuzaako kyabadde kitya tugende wa Lwasa olina omulimu mu gavumenti owaye tugende wa Lwasa ayagala muwasa tugende wa Lwasa Lwasa nze okusooka mukulisaayo mu kkomera ekintu kyasoose ne kimwokya Lwasa baamukwata naye mbu nga badde bamuyisa ebbanga ajja reporting bayagalako n'okutula ku mmeeza naye ng'abagamba ezo ssente sizimanyi temusobola kutwala mukazi wange ate ne ssente ne mwagala nsasule ssente ze bamubanja bwali bulango bwa programu yali sponsoringa ate nga mpulira ne Tavani Kiki yatagala abaana we bagobayo enjo naliyoko ne Lwasa abali basooka kutwala lujja lwa Tavani Kiki e Masaka nga bamugamba yayingira mu gundi y'omuntu olujja ne balutwala olwa Tavani Kiki kati ate ngenda okulya ati ne Tavani Kiki etagaddemuko eringa gye erimo ew'omuntu nga yagiwamba ne parking yonna byonna baali babitutte nga Tavani Kiki tesigazza lujja tesigazza kabalaza eyanabatanzi bwe baawukana mbu n'agaana okusasula busente milioni 10 ziringa 18 nga bazimubanja naye tewali muntu asinze muletera buzibu ebyo byonna nga Ivan Mulindu oyo yamubalira ebintu ebyo byonna naye yamubalira n'ebyabakazi natulako naye mu motoka ng'agenda amulaga kino kyampereza message nga kikala kyagala kulaba naye kiri Dubai kitatera okudda ye bloka ebyaddala emabega kawo namula ne mubuuza ne mugala Lwasa aliwa terangamba andeka n'okundeka yatagalamu kati n'abatanzi ne Lwasa baliko bayawukana olina afuna namuwa Range Rover nava mu kipajero ky'omusajja yavuddeyo n'alabeka video nga bamuparadinga baliwo naba anti jukira bambi alimu ka what do I have to go kati agenda ofukamira bwati asimbera ino manyi babasitamya nga takyasobola kukka juga kuno okugula okumu kwagira Mukati era bamugamba akati gwe yimirira ne bamutwala n'asulayo essimu iPhone 15 yagitunze 10 kamu kitundu nga banoonya zimujjayo yagitunze byaddala esimu yagitunze ne aina nene flipping Samsung kana ka flipping bwe kati nako ne bakatunda nga noonya sente saawe eyo zimujjayo era bwe zaabuze n'asooka ayingira jjeera
mukuyingira jera abantu ne beekuŋŋaanya kuba bangambye n'ennyumba ya wano yali agitunze era abaana kataba mukuba ebikonde eya wano eri mu kibuga ey'Ebulenga yatundako apartment naye n'ennyumba yennyini yali agitunda abaana ne bakuba emmeeza okitegeera abaana ne bagaana ne bakuba emmeeza alinamu oyo omwana alinamu ekyeddalu tamutyamu yadde akatini ey'e Masaka yo omukazi waayo yeyawamba ekimotoka kyeyali avuga ekya black oyo ye yamugamba ne bw'osonga busonzi bw'otyo olugalondo temako. Kangendeke wa Jen. Lwasa. Si muntu gwe bali kwatidde milioni 18 nga saawa ezo taziina kubanga abadde nazo nga mumulaba. Wemugamba mbu nno ate egundi badde batwalawo egundi yadde atundawo teriyo muntu atunda bintu bye nga alina ssente enkalu. Omuntu yenna okwegeza mu ttunda ekintu kyaba alina ekizibu. So nze ndowooza akaseera kano tulina kubeererawo obuweerezi Lwasa kumusabira asobole okuddamu akole kubanga akyali mulamu ajja kukola azzeewo ebintu bye. N'ekyokubiri nze muwabulanga mukulu wange asooke yeerekerezeemu media eno. Omanyi media eno nnungi nnyo nga oli mu biseera ebirungi ekujajjatta kyokka ate weemala nga bagamba wazigabanga nga naye wawaabo bennyini aboogera. So kati asooka adde emabega wa kamera asooke yeeterezeemu ng'omuntu musabira birungi. Nambe ne baŋŋamba nti ate yafunyeyo kaafande gy'abadde. Byonna bisoboka kubanga n'abaserikale abali mu kkomera oli bwagwa ku Lwasa aba amwegwanyiza era terayinza mugaana. Lwasa atandika atyo okuseererako kwonna kwava ku nsonga egyo kuyingira byabufuzi. Kuyingira byabufuzi bwe yamala okuyingira ebyobufuzi n'ayagala alina n'ennyo movement mbu bamuwadde n'owa security. Njagala tunuulira abantu bonna bawadde security ku mulembe gwa Museveni abatambudde n'abaserikale engeri gye bakomekereramu batunuulire. Genda olabe Brian White, genda olabe Basipapa, genda olabe bani bonna bawadde security ne batambula nabo. Era n'abaana bakyazunga nabo bajja maliriza kubanga emirimu gya Lwasa gyali gya mirimu gya bongo gya bagezi. Yali musajja mugezigezi atetenkanya engeri gyafunamu ssente ze. Okitegeera kakati omuntu nga tokeera kugula dduuka kakati bali abasajja okujjako kuleebeeta baba baagala bamanye afuna atya azijjawa era we wazibikira era kye baakola bamala ozibikira nga bakuvaako okyamulaba n'omusikale yenna neza okumulisa olumuzika luba kati kakati Lwasa bwe yatuukira obutasasula milioni 18 yali aziina by that time we yakolera ebyo ebintu naye yateekamu ebbuba ery'omukyala nga bamujje kati programu yennyini gyali asponsoringa. Kakati ne batuuka mubanja nga yalabanga abamujooga ono yangobye ate mu mmanja saamateeka sibe gakola ki sibe gatambula. Kati bagenza omugamba nti zireete ku time eyo bazimusabidde osanga ate taziinaawo kuba ssente zibula ku buli muntu okiwulira. Era Lwasa n'agenda eruzira naye enkeera banywanyi be naye yennyini baalwanye n'avaayo ekintu ekirungi. Ekintu ekikuba Lwasa kyokka ekyasinga okumukuba nakati ekimukuba era ekisinga okunuma nti baddayasi bano bw'aba ayogera wano ayogeranga abalata naye ate abo basinga okulya ssente za Lwasa oba abakazi be baamukuba ne bannamawulire baali ampitirivu. Kakati Lwasa yayingira mu media kati jjukira mu media bano baagala byonoonese wali eri baali bamusuuta kati kakati olwaleero Lwasa ayina okuva mu media okuddamu okujja ssente ze nga bwe yali ayya kuba Lwasa musajja mugezi era ne ssente asobola ozifuna obwo nga abuyina. Oba abakazi be bamukubye ekigo abakazi bo baamukuba ekigo kakati Lwasa akuliridde mu myaka kati yajja n'ayingira mu sisitimu y'obuwala obuto obuli mu media. Omuntu yenna ali mu myaka 50 plus okwenyweza mu buwala buno obuto ekisooka ekirina okukubeezaawo ssente hard cash. Era kyovola bagamba kwate motoka koledde restaurant gwe nkwanjudde ngulidde markets gwe nkoze eki okitegeere gwe koledde boutique gwe nkoze eki ebintu wa bityo ezo ssente ziba zigenda Faluku nga tolina woyingiza walala. Ngenda kubuulira essente Faluku n'owolipakira ekisenge naye nga buli kanako ojjako olya buli nga toyingiza zitukesa era ne ziggwamu ne bwe likola ebbanga eddene. Kakati Lwasa kyaliko nti yayingiza naye olumu teyapulaninga kimala kubanga kati Lwasa batandise okusomba ssente ze kuva ku mirembe
desire kuva ku mulembe gwa desire basomba sente ze mpaka kati kati yakagwamu mumusekeredde kangende wama owai mbo abakazi be bakubye Lwasa ekigwo agamba nti abakazi be bakubye Lwasa ekigwo mukyama Lwasa ekimukubye ekigwo entegeera ye nyini yemukubye ekigwo twayogerako wano programu oba ogijjukira mabegako ne tugamba nti omugagga yaani oba ojjukira twalugamba Lwasa mugagga si mugagga naye nga abamu oba twalina ne tugamba nti Lwasa si mugagga wabula ali bulungi kati Uganda abantu abasinga tebaawula muntu ali bulungi na mugagga era ffe tubeera nnyo n'abantu omugaa nti agamba nina omugagga wange munyonyeeyo naye gwe n'osirika noga nti awo si mugagga wabula ali bulungi oba kitegere ate nga abantu abasinga otuleetera obuzibu be bakajajjatta ajja n'akujajjatta naga nti ate nzo Zali kemufunye naye nga Zali ogenda kumala naye obudde otukesera ku dropping awo nga tolina kyokoze eki kyofunye ekimukubye entegeera ye kyentegeera ye ojjukira nga akugamba nti Lwasa yava ku bakazi be ab'ebukoma nsimbi ekyo nakyogera n'ava ku bakazi be ab'essemuto n'ajja n'ayingira level y'abakiyimba yava ku bakyala be ab'essemuto abaali bamufukaamirira botwalira emitwalo 7 ne yeebaza n'ajja n'ayingira abakyala bano ab'e Kampala naye ekikuleeta ebyo byonna bantegeerayo yebeki ntegeerayo gwe n'ogamba ke nina Zali nina lubalala kasi ofunayo n'abakuwaanawaana ng'awo ofuna ttabbu akati Lwasa yagala bannabatanzi jjukira nti abateekamu ssente Lwasa yayanjula mujjukirayo yakola embaga emirundi oba mu wiiki nga 3 Lwasa n'akola embaga n'ayanjula waliwo ne gwe yanjula n'agenda n'atamusangayo n'omulala ng'entegeera emutawaanya abantu bonna balina ssente oba abantu bonna babeera bulungi naye tebakola bwe batyo kakati n'afuna ne bannamawulire mikwano gye abamuwaanawaana n'omutega abakazi kubanga abo gye bali kyabeerawo n'akuwaanawaana oba kubuulira ekituufu ye n'agamba ate gwe nolowooza kubanga era Lwasa anyiigako mujjukira Lwasa anyiigako wano akati era nze n'asanga nanga naye naawe owange ne mugamba Lwasa naye njogera ge mazima naye nga bwe twali twogera bye byali ebituufu ku Lwasa nti abo bakazi baayingirira n'ava ku bakazi be ab'ebukoma nsimbi n'ajja mu bana abakamera banjagala bizigo banjagala motoka bagenda muleetera obuki naye ng'awo ne eba ntegeera yaki ntegeera ye mukuba era bano mpuliddeko banambe mwage nti ebyobufuzi abantu babibaddemu ffe tulina wano minisita alina abakazi be baba 2 naye abakutte bulungi n'emirimu abafunidde bakola yabasigalamu yabaleka mu kuyimba kwabwe n'abafunira ne bamanaja tulina minisita mulamba bombi yatwala bayimbi okitegedde bonna n'afuna abayimbi n'abatwala n'abeera nabo naye abeera nabo naye tekimujja ku mulamwa gwa kutegeera kwe kubanga Lwasa bwe yayagala abakazi abo bonna mufajjo banjula singa abakola bizinesi be bandibadde baleeta sente ne bamujja mu kkomera naye olwo lumu we bantegeera abakolera boutique abamu n'abakolera restaurant ani gwe yakolera restaurant mukwano gwo eyo restaurant yagikola tiyamukolera restaurant oli yamusanga Busanzi mu restaurant ye ate mukwano gwo gwe yagulira tractor ngakati waliwo mukwano gwambawa akola ku TV yamugulira tractor ayinza okuba yamugulira tractor naye omukwano gwambawa oyo restaurant yali ya mukulu mawa yamusanga Busanzi na restaurant n'amwongereramu ssente ze zote zaali ssente kubanga nofuna ka restaurant yako Baby Rich yafuna ekifo ekyo era oli n'aleeta obusente bwe nga mwendi n'aleeta namugamba Baby Rich nyambaako nsobola pulaninga ntya biki era waliwo n'omwami omu azannya mizannyo azannya n'oyo omukyala era nga naye ajjawo so kati Lwasa n'aba nga amusanga awo ate awo alabika yamusangako ndowooza mumitingirako banne so Lwasa ekimuleetedde embeera eyo yonna entegeera ya Lwasa yemuleetedde obuzibu okulaba abakazi abo
n'atamanya ndi abakazi bano abakazi ba media bagenda kundeta obuzibu ate era gundi alina kyayogedde babadde bambi media agiwanga nnyo ssente Lwasa abadde musajja mugabi nga media nga bajja mujawo interview abawe 5 kyabadde obo tetububala owaye oba abatoola kuki butebabubala sagala nnyo muwayirize media mbu Lwasa agiwa ssente tulina wano abantu ba media bali aba dasi Lwasa yali akwadde ku ssente muzeeyi yali akwadde ku ssente awo nze benkugamba basinga okuba oluseke nze benkugamba nedda sabenga bakyama katuwuliriza bigambo twali tukola ne Masembe ne Martin kweri programani asinga nga batufula batuwa mansita Masembe oyavaawo muzeeyi n'asikira entebe muzeeyi Dayas yibula kakanzu beti bebatuwa mansita kati ne makona ate makona fala kubano nawe kati muzeeyi ayogane Lwasa chechi no kali nze n'ebintu byenjala twawule bano bagamba makazi abalala gamba politics ono gondi nambe mu yagambe politics naye politics akusula gwe kenyini n'omutwe gwo mukalu kyinza okugamba falo nti saka biri kintu kisibe ku politics onfuna naye kisinziira gwe sente ozikwata otero ozikozesa oti Faluku mu bulamu ne bwoba oyingiza sente nga mpitirivu naye ng'olina abakazi 50 e Kampala tosobola sigaza sente noba toli mu politics tosobola tekisoboka ompulira kati ate teri muntu teri mukazi ali eyo ayinza kwagala Lwasa ku bwereere okitegeera taliyo nga mwegombyeko kibumpi bunene buki okyekyo ngamba kati kyengamba kiri bwe kiti nti Faluku mu bulamu bw'ensi tewali kintu kisikuba kigonga bakyala Lwasa ekimukubya ekigo bakyala ng'ovudde ne mu bulamu obujjo basamu ssente naye Faluku bano abakyala betubeera mu buli muntu aba n'ebizibu bye kyeva nti oluusi bagamba nti omukyala oli bwe nabadde naye wiiki namba sikwata ku ssente oli nagamba nti okuva enafuna ono omukazi obubenje bwenfuna sibulabanga onfuna kyengamba bonna beyayingira waliwo muyinza okubaamu omu kale ate ye nga Lwasa tayinza kumanya nti kali gwe Faluku oyinza okumanya nti wiiki eno kensaze nebase ne gundi okitegeera nogamba omuwala sijja muddamu banayo nebase naye nekaye Lwasa tamanya ayina bangi kumakya abanoona akawungeezi noyika tamanya oba nakijja kuwa kumakya oba akawungeezi onfuna kyengamba kati ebizibu bino byonna nga bw'obiraba bitambulira mu bakyala bano bwofuna omukazi asukka muomu Faluku ng'atwala emitwalo ne bagibeegi nga buli kanaku osobola okufuna essimu z'abakazi abawera 3 kuba Lwasa alina gurupu y'abakazi WhatsApp gurupu alina WhatsApp gurupu y'abakazi era gundi yadimi alina WhatsApp gurupu y'abakazi ate n'abakazi bakimanyi ani ffe twagenda twasambako ku mupiira ne papas ne tiimu Lwasa ku kasaawe keri alina gurupu y'abakazi era tuba tuli awo gurupu ya Lwasa neyiika bawalabo nga tugesamu omupiira naye nga balinga 40 okyekyengamba kati Faluku abantu abo nobawo emitwalo egyegi 5 amazima gento so asigaza sente omuntu watuuka okukolera WhatsApp gurupu y'abakazi aba muzibu kati Faluku waliwo ebintu ebimu byotunuza n'omutwe gwo oba n'obwongo obwo n'ogamba naye tukoze tutya zino sente ddala zempaba n'abantu nzijja ojjukira sente za Lwasa ategula ntegule kati bw'ategula leero kiyinza omuntu alibbanga taze mukolaki kyazategudde leero agenda kubeera nazo ku ssimu baba bakabula kano ate ayina gundi ono banna kana akawala ayina n'omulala bamuyita Saamu yamugulira paso yamuleetera abakazi kapaso yamuleetera abakazi era yamukubira namugamba nti waliwo wanono babakazi aliko eyo levo alina ne buloka
so yo musajja bloka babiri yamugwa n'akamotoka ka paso yamuletera bakazi yali amwebaza muwa kati kyo yali enju nga yakawukana n'abatanzi ate ne gwe yawono gwe twalaba ng'ali ku bitaala bya Wabbakuli naye yamusasula babuloka ba ssente bambi kyensinga omwagalako babuloka babalabirira bulungi kati Faruku byonna byonna ebintu nga kivudde ku Lwasa mu bulamu kye tulina okukola mu bulamu wewala ekintu ky'okuba n'abakazi abayitirivu lwa nsonga nti tomanya ani akusiranyisa oba ani akoze eki gwosanzemu ekipalinga nga David mbaga nti nasuze munakirija naye ssente zimbuze wiiki eno n'ebivulo bigaanye okitegeera singa abasuze nabatano tomanya ani mutuufu so Lwasa musango watu amaguza kuki tugujje mu bintu by'okwejalabya tubijje mu bintu by'okwejalabya kati omwana wa BBS ate amuleetedde ebizibu omanyi lwaki bw'ayawukana ne Nabatanzi yagala nnyo kibayita okukakasa nagwa ku mabanja agatali gage nagwa ku bizibu nakuba n'obuwala alage Nabatanzi mbunze ndi w'amaanyi Nabatanzi tafiira kuba ye bamuteekamu ate gwe gwoteekamu era bwe yamala omusolo namukakasa ndi ye w'amaanyi namulaga nti ate nze ndi w'amaanyi nagula n'ayita Range Rover Nabatanzi yagula Range Rover mpya biero akola ku BBS okay tuli wa Nabatanzi yagula Range Rover David kom abaana omanyi sakozi tulina sula moto wali wansi nange mulindo olunaku luyali antomeza iva ne mulindo oyo namuda gwakyuse mmotoka nengamba yine mulindo ono afuna ssente mekana ngamba ye marketing manager wa BBS eya Buganda nengamba ezazifuna kakati lumu ampitako mu kamotoka nketegereza nnyo kakwata n'ennamba namba kandabe wayitawo ennaku wezi nakasanga wasula moto kakati nengandooza omukulu bwe yazze kukola bata mba ndi awo ng'ate ali mu Markex naye nga Markex yabaddewo wali nemanya nti ogula omanyi Yesu talina mutawaana emitwalo akasoogula baatule muzeyi tatukuba amazzi bulijjo muzeyi nekola atulekayo ensonga nno ziri ssatu baganda nga bazoogerwa kuba muntu abadde agyogera bubwe ensonga esookera ddala gyesaga mubuuse maaso Lwasa ebyobufuzi byamukuba ssente nnyingi kubanga yagira ku kaadi ey'abantu gye basinga okwagala ne bazirya yagira wano ewaffe ne bazirya nze Sakonda ali e Masaka waliyo okuŋŋaala President Museveni yajja kati Lwasa yajja namugaana okuyingira kati naye ng'alina kaadi n'agala motoka n'aginona n'agyambala kalwala okumulyanga awo mukulu nasa omusibu namuga mwami Lwasa wadde okkulaba n'akwata musawo bw'ati najja akaseera agirabuko bw'ati naawe omusirikale awo n'ayingira mu miitingi ne zigenda amaaso ne zoogerwa ne biggwa Lwasa ku nkomerero ya byonna teyawangula kalulu ssente ziri zidde kati Lwasa ebizibu ne bijja nga bitandika mpola mpola ekyokubiri omukazi ono yamukola bubi nnyo oyo Nabatanzi yali amwagala nnyo nagala ayinza oba ng'akyawagana naye omukazi ono webakyawagana Lwasa nga ne bigenda nga byegatta ekyokubiri ekirala Lwasa ono ku bakyala bano ayagala nnyo abatali kiraasi ye yadde ye ng'alowooza nti baba kiraasi ye omanyi Sakozi akazi abali mu kiraasi falo we tuliisa amaaso loga Dankani amututte kale maama kagende naye naye oli agala yepampalika ku mukazi nga tomusobola Lwasa ssente ze yali alina buli kiraasi yali agisobola kati waliwo wajalu nawabeerawo abakyala ate nga balungi just gomugjamu yunifoomu ya H&M n'omwambaza yunifoomu ya banka n'otwala omukazi akola mu banka kati Lwasa ebintu bingi bizze bimugwa waliwo oyo omulenzi akola enjala awo Saamu emmotoka gyavuga jemba gyali alise ku poliisi egundi Lwasa yagimugulya bulooka yevuga alina oyo ayiva ne mulindwa waliwo n'omwana omuvubuka omulala bamutasonyiwa mwitaani naye alina emmotoka kati Lwasa ebizibu bigenze byetuumatuuma kuba ne pulogulamu bagaseera mbwe zimubangibwa era asaponsalinga mu pulogulamu ya mukazi we kati osooka ne weebuuza pulogulamu eyo ssente zaali yali akolamu ssente yalinga akola kunyumirwa kati abaana abo batukumbira nnyo mu kutya
ekisooka kyabina Lwasa ndowooza ng'oggyeko Tavani Kicks ye Tavani talina ndoza bizinensi ndala ne Lwasa events naye ekola ddi esobola okubeera nga weeri nga tekola so kati nze kyendowooza singa asooka n'addako wansi naye kakkanya akyasobola okufuna ssente kuba nga obuzirunya azirina akyasobola okufuna ssente tayinza kubeesonyiwa kati ekyo kirwadde yafuna olusaza kati era Lwasa ebuziba kati yeegasa asobola okukankana kati ekyo kirwadde naye asobola okukendeeza ku muwendo n'akoma bweno kwekyande mbabeerawo abaana kupaka lasiti babeera okirayimakisa abaana babeerawo kuba nalabako Lwasa niyoko yali alina konsati ewa mitandaawo najja n'abakyala aba n'agamba mitanda wenza nno mbadde soyi nkiriwo naye bangembe waliwo omwana ayina lonchi wano omwana naye simumanyi naye ajje ku tebo yange niyoko yanga yamuwa emitwalo ameka kati babuloka ata abaaliwo bapita serebu ajja mu bintu byatamanyi agwabugwe katabimanyi kakananga agabyewongezi kati awo obuzibu bwonna naye weegendeza nti bona abadde mu bulamu obwo bigenda okufuulira nga bana b'amazzi ag'ekikumi oli promota ba abe bonna babanja obulango baani bonna babanja amabanja gasigala ku lediyo n'olyo ani kiweewa lediyo eno nze nooza yabaddemu waliwo akantu awo kasikanda akala waliwo kasikanda akala kubanga abitex bamubanja obulango bantu bago basinga okubanja wano naye ekintu kya Lwasa kino kirabanga kiriko okuba nti olugoye bannabatanzi luno lwaleetamu obuzibu kuba bagamba omu ku banene abali awo Emmengo bakwata ne Lwasa mu muntu oyo omu era bwayinza okuba nga wewava obuzibu nga si buzibu bwa ssente zino zibakola ki bagamba batya kiri kitya abakungu basisinkana kakati abakungu babiri ng'ovude ku ky'abakungu omuntu gwe basinga wano okubanja essente nnyingi mu bulango n'alekayo amabanja ajja kuba mukulu wa Aptex lediyo zonna abantu bakuba obulango ku TV ku kinaakola lonki n'atafuna ki ssente sirabangako lediyo nga zibatute mu komera era nekiweebwe kyasobola okunjulira ne Lwasa ono wateekwa okuba nga waliwo ate siwateekwa bagamba omukyalo ono gwe yayagala waliwo omukungu omu ow'amaanyi oyo alina ne ssente empiririvu erinnyayo oba muyita yakola atya bakwatagana yali atwala nabatanzi yali atwala omukyala ng'ate n'ono atwala yali alina omuwala yabatabula omuwala omu nomuwala ali awo akola awo ku midiya eyo naye omuwala oyo nga bamwagala ng'ate gwe bamwagala naye mu Mmengo awo mu TV omwo alinamu shares agenda olaba ebbanja n'agamba eri nebbanja si ye mukyala gwe bantwalako okitegedde laba nti olumu Lwasa ebbanja lino abantu bangi bababanja anti maima bebanja wagaye nti abakungu basisinkana ku mukopi kakati abakungu osisinkana ku mukopi awo nno wabeerawo embiranye kubajjukira ebiseera ebisinga obungi omukopi wosinkana omukungu naawe oba ogenze musale abakungu ate nno kati Lwasa ono Lwasa mpijja omuzirante yali sigadde Lwasa yakwata mu nva z'abantu naye olaba yakwata mu nva bw'oba tunuulidde engeri gye basibyemu Lwasa nze ndowooza naye kigambibwa nti Lwasa yayitibwa okumutegeeza nti owaaye okimanyiwo nti tukubanja naga temulya kukumbulya bya kisiru bya musinga nakuddamu kujja eyo ng'ate amuyise gwagamba ate ne Lwasa naye alinamu omuntu ogamba nti yamusuuza okiwulira kati nono ayagala okulaga amaanyi nti ono lumusiba mukola ki musiba osanga kyeyaguddeko so kati Lwasa ayina omuntu gwe yeerijjako omukopi yeerijja ku mukungu ne basinkana ku mukopi awo kuba ebbanja lyo abakungu basisinkana abakungu
basisinkana omukopi ku mukopi. Otegeeza ki? Bali abaali eri baali bangi teyali omu abakungu. Obadde omanyi bwe yali omu nkotidde. Basisinkana ku muwalo ogwo. Abakungu basisinkana omukopi ku mukopi. Ne bagamba omukulu ono. Naye omukulu ono yazza ate wano. Ffe tusiimye ate yazze ajje. Anti bo basima busimi munnange. Ate we basima tebawalekanyisa. Ebbanja eryo lyetaaga okwetegereza nnyo eryasibya Lwasa. Era nze nkirumiriza abantu bangi batadde nnyo obulango. Abantu bangi baba banja naye ndaba n'obusente naye Lwasa n'atuuka olinya bbaasi mu dakiika 4. Ebbaluwa tetulaba abako bbaluwa ng'ewoninga Lwasa. Ripogiti wabaddewo akantu awo. Wamunoonyereza ebbanga ddene. Bamusavinga. Bo bamusavinga abadde yeekweka. Bamusavinga. Bannayi wadde Lwasa naye yasukka okutayira naye yatayirira wakyama. Yakwata mu bintu by'abantu. Nze mbadde ndiyagala kubuuza Devicom. Omanyi Devicom oyo stations buli ssaawa zijja gye tuli nga zitwegayirira tukole nazo business. Era nga si kulimba tukola n'amalediyo ne ku mabanja. Oba kitegeera bulungi. Nze ali wano olwedde bammanja ku media house emu. Oba kitegeera bulungi. Kyokka nga ate okubinako bulango. Ali wano olwedde bakola ki? Bammanja ku media house emu. Bammanja. Kakati nze njagala kubuuza. Kino ekifaananyi BBS kyereese mu baclients. BBS. Kino ekifaananyi BBS kyereese mu baclients baayo. Kyo kitegeeza ki? Ekyokubiri, BBS eno okuleka okwekubiira okwagala okusiba Lwasa weba terina nsonga ndala nga tesiba Ande gwe nga naye mubanja ate nga Ande events muganda wange. Lwaki tesibye Ande nge mubanja sente zituuka mu milioni 23 wuliriza ate nga zimaze emyaka mingi okusinga kubanga sente za Ande ezo zafa mu kivulu kya BBS ekyewankulukuka ekyasala ekitaafuna bantu. Wuliriza okitegedde bulungi wezafiira mu kivulu kya BBS ekyasala nnyo Ande amala atambule nga talaba gy'alaga. Kakati mu nsonga eno media house yeetaaga nayo yeekole ki? Yechekinge. Era ekyokunoonya Lwasa si kibi sikivumirira kubanga saakimanya. N'ekya Lwasa ekyobutayogera nabo nga bamubanja nakyo kikyamu sikikola ki? Sikiwagira. Naye walabika waali waawe ensonga endala eri munda BBS gyekwese okusinziira ku mukulu mawa engeri gy'ayogeddemu ebintu bino ebyebitundu ebika wansi w'olubuto birabika byaleese obuzibu ku BBS ne bitwaliramu Lwasa. Naye ate n'abakungu nammwe kambalabule wemmanga ddala kituufu musanyuka eyo temunyigiranga abantu basanyukako dda baba baagenda okusanyuka mwagala naye musanyuse mutya. Omusajja wange yasanyuka bubi newaba yasanyuka bubi newaba yasanyuka bubi esasula si entuufu kubanga BBS yasibye Lwasa olwe milioni 18 etuweeko ku ssente Lwasa zazasasula eruvannyuma nga tebannaba kumusasula nga tebannaba kumusiba ku bbanja. Kakati Lwasa sponsor. Okiwulira? Asponsorinze Lwasa yali sponsor. Kyokka ate bano mwatwalayo obulango nga mulina nakola mirimu gyammwe ne muli azaamaanya. Kakati mbuuza kakodi ekyaka kasibye sponsor yagamba nti nze badde kusponsoringa nkomye wano. Okiwulira? Yagamba nti ate okyalina sponsoringa ffe tukusiba. Kyenjogera ono kyagamba tokitegedde. Sponsor naye ate bano batwalayo nga bagenda kukola bizinesi bakola bulango babatundire. Oli tebamusiba ku ssente nti yagamba ndekeddawo sponsoringa namugamba nti kumpako gyasigala ngo sponsoringa bamubanja ebbanja eri 18. Kati ate wamakyanjawulo nono yagule yategeka ekivulu kya BBS lwansonga kyali kyabwe kya BBS. Ompulira nabo bennyini bali mu ndongo ng'abantu temuli okitegeera. Kati gwe osanze mu ndongo temuli bantu
nze ogenda kummanja ki naye ono omanyi nze sagala nnyo eyeeweza omumba gwe bazikuba nze wulira jemba kino nkigamba nga kyali wange omukazi takozesanga ensobi nga tosobola kulya ku KFC otandika ogamba nkwana wa KFC nga weewa n'olugezigezi n'otumya olwokuba KFC bakumanyi ng'olya n'ebbanja ompula kyengamba KFC bamanyi nti KFC bamanyi mumpeereze okitegeera omukazi olumala okukukyawa ogambe sijja kubasasula ensonga ziri nti tewali nsonga ndala wabula trespassing yesiba Lwasa yasaalimbira abantu abatalina kusaalimbirwa mu maka g'omukungu ye trespassing kyekimusibya terikira omwana yamugamba nti Lwasa yagamba omuwala namugulidde n'emmotoka nze abadde avuga yange omukungu n'agamba oba omwana musiro kati ojo abadde avuga mmotoka bebi nti wangi soko ogende wali mbakubidde bakuwa akamotoka ekimotoka kyo kiteeka ku kkubo era n'agenda bagenda okudda nga mu katabo ka zinunula mulimu omusajja bamuyita Pyati Sololo kakati omulala bamuyitanga Ndodoti abakasimu bajja kunjulira kakati mu katabo ka zinunula mulimu omwami bamuyitanga zinunula omulaku mulimu omwami bamuyitanga Pyati Sololo kakati omulala bamuyitanga Ndodoti naye ekizibu zinunula kye yagwako yayita emmanju w'omwami oyo ng'emmanju we tewayitwa era zinunula yakwatibwa n'asalwa musango gwa kufa era omusajja yamutaasa okumujja kalaba bamuyitanga Muyodi ye yamutaasa kakati Lwasa yandibanga yayita emmanju wa Pyati Sololo yasaalimbira emmanju abatayitwa forces zimukuba ye bannange tumalirize business yagiresaawo ebyo byo yakoleddwa yawangudde omukungu naye omukungu yo business agireseewa ekyo mbadde nsaba aba media houses mwenna gye muli naddala kana akalowoozo nkatwalewo omukungu ne media house eyo mwewejjakalidde media house eyo eri mu kunoonya ssente omuntu ekintu kya Lwasa ekyokumukwata nga omubanja tetukivumirira naye tuvumirira omuntu okubeera nga abadde client y'emyaka egisukka mu 3 ng'abadde sponsor wo nga zakuwa ssente ne wabeerawo nga wayiseewo emiliyoni 18 kulwokuba g'olinamu entalo z'abantu awalala n'ozigattamu bizinesi naye mu kaseera nga naawe olaba omuntu oyo tali bulungi ekintu ekyo nze sikiwagira jemba nga bw'ogambye eri bizinesi ompulira nze bwengenda kweca nze buli kanaku embandi wamama Najibu emmere ompulira buli kanaku tekineetaagisa kulyawo mmere ya miliyoni nti naye muno sobola okuba bujjondi awo owulira gwe bakubanja kusimba sibo kiri mandevu wakubira simu tozikwata togendayo ono bagamba teyagendayo ne mawulire ne bamukubamu n'abula mbwe abadde yasenguka n'osenguka nga muno yavaamu ng'abeera mituyana bw'aba ayagala omanya nti bizibu wadde bamubanja kwata ku koni naluggwa all right mwebale nnyo mwebale ddala tulabagane next time